Landisoja kale nkusaba kuhaga mwana wa maama. Ngamba nkutwale naye tonkubya musada wo mwana wa maama. Yama. Yama. Mwe. Siwulira bannaye Nalongo bannabaki nabaki nabaki kati nagamba kati wuuyo yafunye omusoga mwene era ndi soja kaseera omanye basoga era byakulya byo anti eh? Wategedde kala zange ate zonna ze zasomye lwakuba nonkwafu bulungi. Kampisewo katono nnyo. Eh. Genda kuza omwezi 14 omwezi ogw'omunaana King Saha tuli wali munnange Kololo mu kisaawe. Emiryango gigulawo essaawa 12 ez'okumakya paka obudde kkejjenge yambala nga bw'oba oyagadde naye temujja n'abaana tetugenda kugemesa anti King Saha wabeera manye beera ndongo ebeera ndongo ate bano bonna tuli nabo kubanga babadde bennyini.